Never members of the National Unity Platform okutwaliza wamu ebale nnyo kubanga visiting a patient it's part of a healing process. Tebaba kuba mwe osobosanga ono lipo teyandibadde mu mbeera bwe. So twagala okubebaza mwebale nnyo mwebale ddala. Mu kaseera nga kano eddwaliro lindi recommendinze emyezi esatu omubaka honorable secretary Muhammad afuna okuwumalamu okw'enjawulo ng'ate bwe bamwongera okumumonitalinga okulaba nti embeera ye eteererera ddala. Njala okwebaza bannakawempe nno era njala okubagumya nti omubaka Muhammad secretary wali nnyo ajja kubeera nti oli awakomawo okwakalabya emirimu gye. Wendi era mbategeeza nti wendi ddala bassebo ne bannyabo amannya gange nze Annette Nabukenya ndi sisita wa Ssegirinnya era mbadde naye mwagakaanu tubeebaza okutujjanjabirako muganda waffe Ssegirinnya Muhammad era twebaza gavumenti tubeebaza byonna bye mutukoledde obuyambi bwammwe twebaza abannuupu bonna abatulambudde mwebale nnyo bassebo ne bannyabo era ntegeeza abekawempe bonna nti omubaka wammwe ensolo ku kizigo kweri mwebale nnyo mwebalire ddala.